Balamusizaako kasube nti mwena muli bulungi. Amanya nze Judy Ssemugabi Bakyayita era nga nze okusoma akatabo kaffe akayitibwa Mbirontono. Mbirontono kawandikibwa nze mwennyini Judy Ssemugabi Bakyayita. Tugenda ku kitundu kyaffe eky'omukaaga era kigamba nti njiga okuvuga emmotoka. Mwami Ddungu bwe yansuubiza okunjigiriza emmotoka era kye yakola. Yakozesanga olunaku olwa Sande okusobola okunsomesa okuvuga emmotoka. Era mu kunjigiriza emmotoka kuno nange kwe nafunira omukisa okumanya embeera za Mwami Ddungu era naye nayiga embeera zange. Nkugambye ng'olunaku lwa Sande nga ndwesunga okufaako obufi anti nga njagala nnyo okuyiga okuvuga emmotoka. Mwami Ddungu yaŋŋamba nti ekyamwesunzanga ennyo olunaku lwa Sande mbu yanyumirwanga nnyo emboozi ze namunyumizanga era Mwami Ddungu yaŋŋamba nti ekyalo kyaffe nkiweesa ekitiibwa kuba nkyogerako birungi byereere nti era singa si kye bandinnoonze ng'omwogezi w'ekyalo kyaffe. Abaana ba Mwami Ddungu nabo banjagala okufa obufi kwegamba bantwalira ddala nga muganda waabwe era ddala nga tulinga abaayonka kulimu. Nze nga nkola emirimu mu maka ga Mwami Ddungu nga teri mulimu gwe sikola buli lwe nasiibanga waka. Omulimu gwe nali saagala kukola gwe gw'okufumba. Nze eby'okufumba emmere ebyo byannima wadde nga nawomerwanga nnyo emmere ennungi ennyo naye nga sisobola kugyefumbira. Nagamba Maama Ddungu anti nali mweyitira maama kati nti nze nja kukola buli mulimu gwonna naye eby'okufumba byannema. Nze bannange nalina omukisa omuyitirivu kubanga wadde Taata Ddungu yali anjigiriza okuvuga emmotoka ku Sande naye ate emikwano gyange ku mulimu nga nagyo ginjigiriza mpola mpola okuvuga emmotoka buli lwe babanga tebalina mirimu mingi. Kino nno kyannyamba nnyo okuyiga amangu kwegamba wayita mbale nga nange okuvuga emmotoka nkukuba budinda. Taata Ddungu yannyamba nensaba okufuna driving test era bwe yatuuka nagiyita bulungi nnyo ddala. Bwe namala okufuna drivers license Taata Ddungu yatandika okunvuga nga ndagirira amakubo era nga ndaga buli wamu watera okugenda nga okugenda mu bbanka, okugenda mu katale, okutwala emmotoka z'abakasitoma ku mirimu gyabwe wamu n'okugula ebyuma ebikozesebwa okukanika emmotoka. Wayita ebbanga ttono ddala nga natandise dda okukola emirimu egyo waggulu nga nyambako Taata Ddungu era nga anneesiganga mmuntu mmenye mu kugituukiriza. Kampala kati nali mumanyi nnyo nga musinza n'abamuzaalibwamu era nga mmanyi buppanya bungi ddala okwewala okusanga emmotoka ennyingi mu kkubo. Natandika okuyamba Taata Ddungu okutwala oba okukima abaana be ku ssomero. Taata Ddungu yaŋŋamba nti mbuninga ekirabo okuva mu ggulu nti obulamu bwakyuka nnyo okuva lwe nayingira mu maka gaabwe nti nagatta essanyu ppitirivu nnyo mu maka ge. Kino kyansanyusa nnyo era nzenna nga nninga omwana w'Abalangira. Nga wayise amadaaza agawera Taata Ddungu yaŋŋamba nti ekiseera kituuse nzireko mu kyalo ndabe ku bazadde bange wamu ne baganda bange.
kino kyampa essanyu ppitirivu nnyo ddala. Neesunga nnyo okuddamu okulaba ku bazadde bange, baganda bange, bakwano bange, okusingira ddala mwami Musoke eyannyamba okufuna omulimu ewa taata Ddungu. Natoola ku ssente zange ze nali nkuŋŋaanyizaawo ne ngulira abooluganda bange wamu ne mwami Musoke ebirabo. Taata Ddungu yaŋŋamba nti nja kugenda ku Sabbathi ku makya nsuleyo ndyoke nkomewo ku Sande olw'eggulo. Nkugambye ku Lwokutaano ekiro seebaka ku tulo, anti nze nanne nga neesunga okulaba ku bantu bange mu kyalo. Neegeza mu ngoye zange zonna okusobola okulondako engoye ezisinga okunyumira nsobole okusasamaza ekyalo kyonna. Mba nkyali mu kutegeka engoye ze nnaayambala ne wabaawo akonkona ku luggi lwange. Taata ne maama Ddungu be baali bazze okundaba era bajja n'ensawo ennene. Maama Ddungu yankwasa ensawo era n'aŋŋamba nti, Mbiro, oli mwana waffe era tukwagala nnyo olw'empisa ennungi z'oyolesezza mu maka muno wamu n'ebweru eyo gy'oyita. Tuli basanyufu nnyo olw'emirimu gy'otukolera mu maka gaffe emingi ddala ate nga tiweeganya n'akatono. Olw'empisa ennungi z'olina njagala okukwebaza wamu ne bazadde bo abaakukuza obulungi. Mu nsawo omwo mulimu engoye ezizo wamu ne bazadde bo. Mu mazima ebigambo byambulira ku matama nali simanyi kyakugamba maama Ddungu kuba nali sibasuubira kunkolera ekyo kye baali bankoledde. Nafukamira wansi ne neebaza emirundi egiwera nga mbeebaza olw'okunjagala ennyo bwe batyo. Bagamba nti amaziga g'omusajja gava wala naye agange galabika gaali kumpi awo kuba gaayiikanga mazzi. Maama Ddungu yankwata ku mukono n'aŋŋamba ntuule mu ntebe. Nali sinnabugumya na kifo kyange ate taata Ddungu n'ampa ettu ly'ebbaasa nga mulimu ssente. Yaŋŋamba nti, zino ssente zizo mwana wange, wadde nga mbadde nkusasula buli mwezi, zino zo nzikuwadde okukwebaza byonna by'onkolera wano awaka wamu ne ku mulimu. Oli mwana mulungi nnyo ateeganya okuyamba abalala. Ensulo z'amaziga gange zeeyongera okusumulula era okwekanga nga ndi ku maviivi n'akalevu nkuuta nga neebaza taata Ddungu. Munnange nno bombi maama ne taata Ddungu nabasanseka omunka mbu nga nkaba ng'omwana omutombu mbu nti era Jimmy bw'anandabako nga nkaaba ajja kunjeeyereza. Nabuka ku ttaka ne ntuula mu ntebe mu bwangu ddala era n'amaziga nagasangula mu bwangu kuba Jimmy ye nga bamuyita mpulidde kamenya ate nga mu kuyeeyereza akulinamu diguli. Naye nali saagala antandikeko kuba mumanyi bulungi. Lwali lumu nga tufuna abagenyi twabaaniriza bulungi nnyo ddala era ne tubabuuza bulungi. Kati nalina okubabuuza kye mba mbaleetera okunywa, mazzi, sooda oba butunda. Simanyi nange kyandiko okuba nababuuza nti mbaleetere ku ki kye munaanywa, mazzi, sooda, butunda oba mwenge bigere. Bannange nafe ensonyi kuba mu nnyumba ya taata Ddungu mwali temuliimu kika kya mwenge gwonna, naye olw'okuba mu kyalo kyange twali tugutunda ndowooza ensonga lwaki ekigambo ky'omwenge kyanzijira mu bwongo. Munnange abagenyi banneewuunya ate ye Jimmy yafa nseko era n'antegeeza nga bwe batalina mwenge mu nnyumba. Neetondera abagenyi naye Jimmy ye yakifuula luyimba.
ssebo Jimo yankazaako lya mwenge bigere. Omwana yannyimba okutuusa maama Ddungu bwe yamugamba obutaddamu kumpita mwenge bigere, era okuva olwo neewala nnyo okukola ensobi mu maaso ga Jimo. Taata ne maama Ddungu bansiibula era ne banjagaliza ekiro ekirungi. Baali baggweerayo ku luggi, taata Ddungu n'akyuka n'ayita erinnya lyange nti Mbiro baka. Bwe nabaka nga bisunguzo bya mmotoka, era taata Ddungu n'aŋŋamba nti nvuge emu ku mmotoka ze okugenda mu kyalo. Yayongerezaako n'agamba nti mu bbuutu y'emmotoka mulimu ebintu